بسم الله الرحمن الرحيم. ويل لكل همزة لمزة. الله سبحانه وتعالى من سورة الهمزة أقام بسم الله الرحمن الرحيم. ويل أكبنا بنا ويل إذوبي ويل أرسني بمريرو لكل وكبيرا نرجع كتوكا كبري منفينا همزة اللمزة. الهمزة يمنتواجه يسارانتو ولمروي نابيرانغا بايساما ماسو نابيرانغا باجيا نوليني واللمزة يمنتواجه يسارانتو وبغنرو naddala ng'akozesa amaaso ge. Omuntu asobola okugeya munne ng'akozesa amaaso, asobola okugeya munne ng'akozesa olulimi. Allah mu byombiriri n'agamba nti omuntu akola ekintu ekyo amaze okubeera nga yeewangulidde olusenyi lw'omuliro oluyitibwa wayl, amaze okuba nga yeewangulidde ebiwoobe ku lunaku lw'enkomerero. Alladhi jama'a maalan, omuntu oyo alabika nti n'ebikwatagana n'essente z'akuŋŋaanya, wa addada n'akola gwakuzibala nga taggyeemu misolo gya Allah. Alladhi jama'a maalan, omuntu oyo akuŋŋaanya obugagga, wa addada n'akola gwakububala nakubulambuza bagagga banne, wa addada n'abalaabalamu by'alina, wa addada n'abalaabalamu byafiiriddwa, ebyo byokka nga tasobodde kubeera ng'ayambamu abanaku mu bugagga bwe, tasobodde okubeera ng'aggyamu zaka, tasobodde okubeera ng'aggyamu obuyambi bw'abo abatalina ayamba bamulekwa, omuntu bannamwandu tasobodde kubayamba, wabula ye buli lunaku mu maali gy'akuŋŋaanya jama'a maalan, akuŋŋaanya ebyobugagga, wa addada n'akola gwakubala nnamba ya bintu by'alina. Alina eka z'amataka, alina faamu, alina alunda enkoko, alunda bino. Jama'a maalan, buli kika kya bugagga akikuŋŋaanya wa addada, n'atandika okubeera ng'abalaabala bubazibazi, tasobodde kubeera ng'aggyamu mutima Allah gw'ayagala. Oyo agamba Allah subhanahu wa ta'ala, kuba omuntu bw'atuuka mu sseeryo ageyeesa nnyo emimwa gye abalala abatali mu ddaala lye, so ng'ate n'amaaso ge gageya nnyo era abalala abatali mu ddaala lye, n'okuba teegako ebigambo nti abo badumala nnyo ebiseera. Asobola okubeera ng'abasanga mu muzikiti nga musoma Qur'ani, omuntu ow'ekika ekyo yaali mu kukuŋŋaanya emaali, ali mu kukuŋŋaanya ebyobugagga ng'atuuma, n'agamba nti abo boonoona nnyo ebiseera, n'agamba abali mu kusoma eddiini ya Allah abo bamala nnyo ebiseera bingi nga bali mu bintu ebitabayamba. Ye ng'alaba nti atuuse ku ddaala erikuŋŋaanya, n'alambuza ne banne, n'abalaabalamu by'alina. Allah agamba omuntu ow'ekika ekyo singa akuŋŋaanya ebyobugagga nga tajjaamu misolo gya Allah, nga tajjaamu Allah by'ayagala kubeera ng'ayamba abanaku, oyo amaze naye okubonaabona ku lunaku lw'enkomerero. Allah agamba nti okubonaabona kuli eri oyo ageyeesa banne emimwa, n'abageyeesa amaaso, n'abageyeesa ennimi. Alladhi jama'a maalan wa addada, kutuuka n'akuŋŋaanya ssente nga tazijjaamu muwendo gwa Allah gw'ayagalamu, nga tazijjaamu sadaka Allah z'ayagalamu, wabula abalabu bazi n'atuma n'atwala mu banka, n'atwala mu faamu, n'agula amataka, n'akola atya. Yahsabu, omuntu oyo alowooza, anna maalahu, nti obugagga obwo bwakuŋŋaanyizza, akhladahu, bugenda kumubeezaawo emirembe n'emirembe, tajja kufa. Allah agamba muntu gwakuŋŋaanya emaali n'obeera nga togikozeemu bintu byenjagala ogikolemu, otuuse ku seerirowooza nti anna maalahu akhladahu, nti ssente zo z'okoze oba ssente z'omuntu oyo z'akoze zisobola okumubeezaawo emirembe n'emirembe n'atafa. Tewaliyo bugagga busobola kubeera nga bubeezaawo omuntu nga tajja kufa. Omuntu ne bw'obeera omugagga otya era essaawa ejja kutuuka ey'okufa, naye bw'onooba ofudde n'obba wano, Allah agamba nti kalla, amazima ddala, layumbadanna, omuntu ow'ekika ekyo agenda kusuulibwa fil hutama, mu muliro oguyitibwa hutama. Wama adraka mal hutama, naye ayinza okukumanyisa gwe guliwo omuliro oguyitibwa hutama. Naarullahi, gwe muliro gwa Allah subhanahu wa ta'ala, muqada, ogwaggwedde okkumwa, si gwakukumibwa bukumibwa ku lunaku olwo, gwo gwaggwadde okkumwa, guli eyo, gusaba Allah subhanahu wa ta'ala gutuuse kwekyo kye yagulagaanya ekyokwokya abo abaamujeemera. Allati tattali'u ala al-af'ida, ogwo ogutuusa obulumi bwagwo ku mutima gw'omuntu, ogwo ogutuusa obulumi bwagwo n'obukambwe bwagwo ala al-af'idati, ku mitima gy'abantu. Innaha mazmugu alayhim, omuliro ogwo gwolaba, alayhim, ku bantu abo nga tumaze okugubayingizaamu mu swada gugenda kuggalibwa.
ekifaananyi kyenkuwa singa omuntu ayokya amataffaali ne gajja bulungi waliyo ebitundutundu bya gati byasembayo okubeera nga ggalirayo ne Allah subhanahu wa ta'ala agamba nti innaha alayhim musada omuliro ogwo ku bantu abo gugenda kubeera nga bamaze okuyingira mu payipo zaabwe eri eno basibewo bi'amadin mumaddadan guli mu payipo empanvu. Allah subhanahu wa ta'ala ayina ebika by'omuliro nga bingi. Allah subhanahu wa ta'ala ayina ebika by'omuliro nga bingi. Mu bika by'omuliro by'ayina mulimu oguli mu payipo, mulimu oguli mu bidumu nga bino mu kusembeza mu kutegeera kwaffe ebidumu bino ebiyitamu amazzi wakati mu nguudo ebyo bayita amadin mumaddada naye nga biwanvu nnyo. Allah subhanahu wa ta'ala agamba nti etayipu y'omuliro ogwo gyeri ngenda giyingizaamu abantu abakuŋŋaanya ensimbi nga tebajjaamu misolo gyabwe, nga tebajjaamu hakki z'abanaku, nga tebajjaamu zaka Allah gye yabagamba okutoola, wabula bali mu kugeya bano abatalina ngazzi balina nti bamala ebiseera bamala obudde bwabwe bali mu kusoma eddiini, bali mu biki, bali mu mizikiti, bali luddawa. Allah agamba nti abo balinde omuliro gwe ngenda okubateekamu fi amadin mumaddada, ogwo gwa kika kino ekya payipo empanvu bwe bamala alayhim muswada ne bakusibiramu n'obeera muli mu payipo nga bakuggadde. Allah subhanahu wa ta'ala tumugamba nti ayi Allah tutuyingiza awali obusungu bwo tutaasa omuliro. Allahumma ajirna minan nar, Allahumma nas'aluka aljannata wa na'udhu bika min sakhatika wan nar.